Bannakibiina ekiyitibwa National Unity Platform okuva mu disitulikiti y'e Mayuge bagamba nti batudde mu lukiiko olw'amangu okubaganya ebirowoozo butya gye basobola okumalawo embeera eviiriddeko ekibiina okwagala okusasika ekiyinza okubafiiriza ebifo eby'enjawulo mu kalulu akajja. Amawulire agavaako mu bitundu ebya disitulikiti y'e Luuka wabula bino ng'abakulu okuva ku ssettendekero ery'e Makerere batandise okukolagana n'abakulembeze mu disitulikiti y'e Luuka balabe butya engeri gye basobola okumalawo embeera y'abaana abagenda bawanduka mu masomero. Gano n'amala mu bujjuvu gendese ku ssaawa 4 ez'okumakya. Essaawa ziweze 3 ez'okumakya eddakiika ziri 2 zokwezaako egana obudde buno nate mwasuze omutyano bannaffe abatuwuliriza. Eno 89 Nabbasa Fama ekiseera ky'amawulire agali mu bujjuvu ze Julius Omuvunya. Bannakibiina ekiyitibwa National Unity Platform okuva mu disitulikiti y'e Mayuge bavuddewo ne balooka batuuze olukiiko olw'amangu n'ekigenda ekyokulaba nga bakubaganya ebirowoozo butya gye basobola okumalawo embeera gye bagamba nti eno bagirabye ng'eyinza okuviirako ekibiina kino okulemerera okuba nga ate kiwangula ebifo eby'enjawulo eby'obukulembeze mu kalulu akasembedde. Kaakati bano bagamba nti olukiiko lwe babaddemu ensonga nnyingi esobodde okuba nga zikubaganyizibwako ebirowoozo n'okulaba ng'amalawo embeera y'okwerumaaluma. Olukiiko olubadde lukuzibwa ne ssentebe w'ekibiina ekye-NUP mu disitulikiti eno ng'ono Dr. Joseph Onyango ategeezezza nti bingi ebituukiddwako n'okulaba nga bonna babadde baasowagana mu kibiina kino basobola okudda wamu okusobola okutambuza emirimu. Okusinziira ku Nabbasa mu disitulikiti y'e Mayuge batambuze Faiza ayogezeganyiza mukono ono n'alooka abaako ebyenjawulo byatangazizza ku ebyo ebituukiddwako mu lukiiko lwe babaddemu. Era nekirwesa no meeting okumalawo kuba olwisa abantu bafunako okweyogera ku ebigambo ebigambo byetujja okuba tubitaalala tulayogerako olole yali yawolo wegemagana nakutula mu bumulumulu n'okuba na dewe forward era tuli kusindika message mu bantu eyo nti ffe tusimbwire era campaign tuditandise era buli omu ali eyo atandike campaign n'amaanyi ng'asaba ekifo kyayenda era ayogere ekala ya National Unity Platform umbrella gyo mukaefuba okwongera amaanyi mu nteekateeka ez'okulaba nga bakendeeza omuwendo gw'abaana bagenda bawanduka mu masomero. Eyo mu bitundu ebya disitulikiti y'e Luuka mu Busoga ey'omu Mambuka abakulu okuva ku ssettendekero ery'e Makerere bategeezezza nga batandise okuba nga bebalo bakolagana n'abakulembeze mu kitundu kino okulaba butya engeri kino kisobola okuba nga tekiziyizibwamu. Okusinziira ku Matiya Mulumba Eriya ng'ono y'omu ku bakulu abakuvunaanyizibwa ku nsonga z'okukolaganya emirimu okuva mu nteekateeka eno agamba nga abakulu okuva ku ttendekero ery'e Makerere batandikawo enteekateeka eno kyokka baakola okunoonyereza ne bakizuula nti disitulikiti y'e Luuka y'emu ku disitulikiti mu Busoga okusinzeemu abaana bagenda bawanduka amasomero era ng'ensonga ez'enjawulo ezibaviirako okuwanduka zibasobodde okuba nga tiyo tubajja okutandika okulaba nga bwe bati bagonjoola babeeko engeri gye basobola okwongera amaanyi mu baana okusigala ku ssomero. Bano bagamba ne batuuse mu disitulikiti y'e Luuka ne balooka bagumba amasomero mu magombolola agawerako omuli Ikumbya, Nawampiti ne Bulongo era nga abakulembeze ab'enjawulo basinkanye basobodde okubaaniriza mu butongole n'ekigendo ekyokulaba nga ensonga z'ebyenjigiriza ziteebwamu omulaka. And reduce the dropout. So the students have been sent from Makerere University to work in these communities. They've been basically working in the communities to see how best can they work with the locally available resources to see to it that they encourage students who are going to school in local district be going to school so as they can reduce the rates of school dropout in local district. And there's been especially in Ikumbya, in Nawampiti and Bulongo. And these various students who have been going there, they've been implementing different activities in school. For example, they've been opening up class, leadership class in schools. Opening up health clubs, they've been also opening up talking compounds in schools that have educative messages. Also, when you go to now Kobe Primary School, there was an increase from 76 pupils who are studying. Kaakati omuyambi okuva mu ofiisi y'omubaka wa pulezidenti era yaliko ssentebe w'erusa ey'okutaano wa disitulikiti y'e Luuka ng'ono Rebecca Luwangula ategeezezza nti kiseera kino enteekateeka eno bagirabe ng'egenda kuyamba nnyo okulaba ng'omulanga gw'abakulembeze ne gavumenti okulaba ng'abaana basigala mu ssomero gutambula bulungi. N'alyoka ategeeza nti abazadde bonna n'abasomesa basaanye okusobola okukolaganya wamu enteekateeka eno okulaba nga bongera okugiggusa abaana basigale nga basoma. Abasomi okuva mu department ya abayiye okukola research nga bamaze
Nawambi ne Bulongo ekituyambi